kati awo kawedde sha tomanye ge twazinanga fanki wabula leero Suubi alabika abadde nga taasoboke naye ng'amazina gaalaze kitaawe munnange ate ye gaazina ate Bobi Wine ye amugambye n'amugamba ife twazinanga gano gafansi kw'ossa ate ne sitamina bannange ekibadde mu katambi yonna gye biggweredde byengenda okubeera nga nkutuusaako kw'ossa ate n'omukyala Barbie Kyagulanyi ino ye abadde ali mu kakasa esayidi eno wali munnange ate ku One Love Beach abaddeko ko munnange n'ensonga z'abadde ali mu kunnyonnyola awo byengenda okubeera nga nkutuusaako mu maaso awo kw'ossa ate ne Palaso munnange akomyewo mu Netherlands kakati nno ngenda kubeera nno nga nkulagako ko mu maaso awo ku Palaso bampita Jaminati sinzira ku Jaminati Yugi kansoke nkutegeezeko akatambi akabadde kakutte omu babiri wali ku mukutu ogwa TikTok kakati nno Suubi munnange muwala wa Bobi Wine munnange olunaku olwaleero wali babadde munnange wali nga bali mu kuzina mu Suubi yalaga nti nno gano munnange gano go nsobola okugazina obulungi bwe kityo munnange ate bwe kitambula n'asooka n'agazina mu kaawo nga bali mu kuzina bonna kakati ne Bobi Wine omukulu n'amulaga n'amugamba ffe twazinanga gano naye munnange yonna gye biggweredde Bobi Wine amugambye Suubi bannange amazina go gozina ga mu generation munnange ate eri old school esayidi eyo naye nga yonna gye biggweredde ate kibadde bulala nnyo kansooke nkakuweekoko akatambi kano ate mu maaso awo nkomewokko. Really knows her stuff. Do you know it's good for you? The doctors really help you feel better. Yeah, we did it. kati awo kawedde sha tomanye ge twazinanga fanki katuzina ne stamina your generation is old school. Bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo ku mukulu munnange ate Bobi Wine ne muwala we munnange ate Suubi era nga akatambi ako katwedinze nnyo munnange ate okwetooloola naddala wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok kakati nno omukyala Barbie Kyagulanyi munnange inno kasita obeera ng'owuliriza bulungi mulimu ekyokuyiga by the way omukyala Barbie Kyagulanyi vidiyo zino navangayoko ne nteekangayoko vidiyo ze aziteeka ku mukutu ogwa TikTok ebiseera ebisinga era aziteekayo eyo munnange ate ne zitambwira ddala kakati nno ku mulundi guno abadde munnange wali Busaabala ku One Love Beach abadde n'emboozi awo ng'ayogerako ku bunyonyi munnange okukola esayidi eyo sigenda kubeera nga njogera bingi kansooke nkakuweekoko katono nnyo ate ndyoke nkomewoko. Wano wendi ndi ku One Love Beach ntudde wansi w'omujambula guno gwayengedde era obwedda waliwo obunyonyi obujjo bwa kalaazi ez'enjawulo ntutte obudde ne mbutunuulira nga bulina kalaazi ez'enjawulo obumu bwa yellow obumu bwa red obulala bwa kalaazi engattike naye nga bwonna bwasituse okuva ewaabwe okujja okufuna ekyokulya wano mu mujambula obwo bw'olaba tebulina we bulima naye Katonda eyabutonda y'omu naffe eyatutonda ekyenjawulo ekiriwo kiri nti obunyonyi obwo bulina kukola mulimu gumu gwa kusituka kuva waabwe kujja emmere weeri Katonda gye yabutegekedde naye ffe abantu tuyina okusituka tugende tuyiye nnyo tulime tusobole okufuna ekyokulya kati ekitufaanaganya obunyonyi ye nti Katonda engeri gy'abulabirira naffe gy'atulabirira tulina kukola mulimu gwaffe gwa kunoonya kyakkola. Ndowooza owulidde munnange ate yoyo nno munnange ate omukyala Barbie Kyagulanyi wali munnange abeera n'ebyokuyiga byasaayoko ku mukutu ogwa TikTok esayidi eyo era nga bwentyo bwe mukyekinzeko munnange ate muka Bobi Wine omukyala Barbie Kyagulanyi naye nga tugenze wali mu maaso Palaso alabiddwako wali era nga Pretty Witty abaddewo ko naye bambi amusanyukidde nnyo okulaba nga omwana mulenzi munnange ate Palaso nga akomyewo okuva mu Netherlands jjukira nti nno abaddeyoko ennaku ezibadde ziweerako ddala esayidi eyo abaddeyoko ne show mu Netherlands eyo omwana mulenzi ono era nga wali Pretty Witty amuwadde munnange wali ekirabo nga actually ekipakiti kibadde kya Moviti era nga boogezako okulaba akatambi kansooke nkakuwe Moviti products kati ambassador we Moviti bandanze okola ice cream baby jelly kati ngenda kweseka baby jelly
Bogambye. The ambassador of movie. And I'm a susi. Let me see. Wiki wange Vanessa Zikulaba. Thank you. I'm so happy. Complete surprise. bwe kityo nno nkugambye wali abadde musanyufu nnyo mwana muwala munnanga te Pretty ng'asanyukidde ate mwana mulenzi munnanga te Pallaso engeri gy'akomyewo munnanga te okuva e Netherlands wano munnanga te wali e Kampala ku kisaawe Entebbe airport eside eyo kakati nno bwe nti bwenkoze kakasa nti no video ogimpeera like kosa tina okusubscribe nga kasita obeera nga tonaba pampita nati sinza kujamina nti yugi ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso eyo n'ebirala.